Novemba nga tukyali balamu. Tukwebaza nnyo olw'obulamu bwa buli muntu Ssekinnoomu ali wano okusingira ddala MP waffe awamu ne mukadde waffe nannyinimu. Twagala Mukama okuyimusa ekibiina kino ekikuŋŋaanye wano obwegassi mu bibiina eby'enjawulo mu Mityana. Jangu oyogere naffe Mukama, tuwe omukisa otwongere amaanyi okukola emirimu gyo n'okukulaakulanya eggwanga lyaffe mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Tuneegayirira ne Zabbuli 23 Mukama ye musumba wange seetaagenga angalamiza mu ddundiro ly'omuddo omuto antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu akomyawo emmeeme yange anuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu ekikisiza ekyombe siritya kabi konna kubanga gwe oli nange olugaalo nsanyusa onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange amafuta ku mutwe ekikompe kyange kiiwa obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama ekitiibwa kibe Kitaffe n'ery'Omwana nga bwe kyali olubereberye bwe kiri kaakano bwe kiriba emirembe n'emirembe. Kambasabe mutuule era gwali Mityana sambyako gwali Mityana municipality tugenda kufuna ekyawandiikibwa okuva mu njiri nga byawandiikibwa Yokaana essuula ey'e10 olunyiri olusooka okukoma ku lw'e10. Yokaana enjiri essuula 10 olusooka okukoma ku lw'e10. Rachel agamba nti Rachel namba kire gamba
Atumira polisi ali mukukemetererwa mmembe nakwetema amaganzi. Okugambe natumira polisi ali mukukemetererwa mmembe nakwetema amaganzi. Kati bala bambuka ofisi aluddewo nnyo muwagala kujja kumugobawo. Dengera oba edipiso bayani bala ku ofisi aluddewo nnyo bagala kujja kumugobawo mboya dadizo ofisi za National Unity Platform za police. Nengera bali kusaliikiriza kulaba nga bamutuukako waali anesimanyi oba nafuna we bayita. Oli live ku Shalom Television Uganda. Dr. Enza Maseri n'aba polisi nyingi nnyo kande president wali kunyira motoka ate ng'endeyoko ati tulabe embeera ogenda kubeera nga etambula etya. Oli live ku Shalom Television Uganda. Tekako live uteako kasheya ate ensonga zibeere nga zitambula ddala bulungi nnyo. Tuna mfunya lyaffe oba office oba lyaffe whatever you call it, and I just know people from Soroti, you have gotten your offices, okay? Yes. Oli ku Shalom Television Uganda. Dr. Enza mwanze ikiruddemu. Obi Wine President nkugambye President amaliza okubeera nga agula offices eza National Unity Platform wano mu kitundu kya Soroti oba mu kibuga kya Soroti. Mwakitenga abaana ba Soroti mufune lyaffe mujje wano eno mufunewo kaadi za National Unity Platform ku nusu 10 okaroka. Abaana ba Soroti wano we tuli ofisi wa mwezi nozikuddwawo ate tufaida nga nkamanya nekyenkakasa ofisi bagikuddewo emusobola okujja wano eno nemufunawo kaadi zammwe ku nusu 10 olw'egganga erya Uganda. Buli omu asobola okubeera nga afuna kaadi. Mwakitegeera mwakitenga abaana ba Isingiro ekyo lwabadde Abim kugambye boda balina tawuni wabula balina trading center ne president yagiyisiza bubi nnyo. However much they are sparsely populated. Mwebale nnyo mwenna abatubeera ku mukutu guno. This is Shalom Television Uganda. Dr. Enza mbuze nkuweereza Nasali ogamba otya abali mu WhatsApp group yaffe kyemukota kyakajongolo kya Ntendo. Let me hope you have done the needful. Let me hope you have shared. Onakuleja nagenda olusungu ne muntya. Onakuleja nagenda olusungu nenzibunula gade ulimiti. Ngera bagenda okuvunula olugeeso nemukijjamu enjawulo. Nabagamba Dr. Enza mwe babeka mu mbeera yonna ne tunagenda Kalamojja ne tunagenda Kabongo ne tunagenda Ddala ne tunagenda okubeera nga mbavunulira olulimi ate ensonga nga mutambula ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Mwebale nnyo mwerabe ddala. Winifred agamba nti eyalama noyi agamba nti eyalama noyi kyakabi nnyo wena ababeera ku mukutu guno. Ssemakula Kenneth ngulengeddeko nengerako Redi Taaga nengerako Vincent Mulondo Kenneth muli bangi nnyo mwenna abagiriko Imba John Florence Dedi Daxi Deriki muliwa Onina Roga ogamba otya mwenna abagiriko. Oli live. This is Shalom Television Uganda. This is Shalom Television Uganda. So banyabo ampuliriza. Tambuza video sharing obubaka. Waliwo abali mukwetema amaganzi. Waliwo abali mukwetema amaganzi. Waliwo abali mukwemetererwa emmeme. Kukemetererwa mmeme kutumiddeko nnyo naawe osobola okwera nga okukemetererwa emmeme. Balisita ogamba otya? Deriki ogamba otya? Abimu balina tawuni mwana balina trading center tebalina tawuni. President Bobi Wine President Sanyuka Caroline ogamba otya? Nasali Jasadi agamba nti ali live ku Shalom Television Uganda. Mwenna abataddeko nga mulaba bangi nnyo ku simu emu muli bakabi.
Wano nalengedde poliisi wano weni mugenda nakulaba ate embeera ki yegezako okubeera nga eteekawo gwe Ssaabanyabo ampuliriza jasobola kintu kimu kyokka amala okugenda okubeera nga ate nga si kubeera nga pulezidenti bamukolako obulumbaganyi gwe Ssaabanyabo ampuliriza. This is Shalom Television Uganda. This is Shalom Television Uganda. Ensonga bwe ziri gwe Ssaabanyabo ampuliriza tambuza vidiyo sharing obubaka ate ensonga zibe nga zitambulira ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Yes, this is so. Ensonga bwe zityo bwe ziri gwe Ssaabanyabo ampuliriza buli luguudo lwonna lugezako okubeera nga luyingira abasajja balugadde.